kama yebaziwe nnyo mikwano. Yesu omulungi yebaziwe. Hallelujah. Tuwaniriza ku last chance. Last chance. Mukama atubedde olwaleero tutuuse. Kale tuganti Mukama abatuwera omukisa. Mwebale abatuuse. Tuli ku biro bya nkomerero bye tuli okwogerako. Kituufu obwaleeti bwo butukwata wano na wali, naye tetwagala kuwaamu. Olabe olugendo bwe luli. Yakwetetenkanya. So naye nga twebaza Mukama nti atutambuzizza n'olwaleero tukyali kubira ebyoluvannyuma era awatali kulandagga nnyo. Tumaze okubaguzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekisa kya Katonda kyongere okubawanirira mwenna abayimiridde emabega w'omulimu guno, abatusabira mukola kinene, mulimu abamu ku mmwe nga muloose n'ebirooto, nga mulina okusabira obuweereza buno, okusabira ensonga eno eya last chance n'ensonga endala nnyingi eza Harvest Bible University. So Mukama abatuweere omukisa. Pastor, tubuzeeko tugende straight mu bibuuzo by'abatuwuliriza n'abatulaba. Mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale twagala, mwebale gumiikiriza, tuba twetetenkanya mukutu bwe giba. So God bless you. Tugenda kuddamu ebibuuzo byonna kama b'omukisa. Aleluya. Okay. Mu bibuuzo byaffe ebyolwaleero tutandise n'ebibuuzo mikwano. Senga Mukama atuyamba n'abeera nti ababibuuzizza batuuse. Nakyo kyali tukoze bulungi okubeera nti ate si kulwa tumala okubyanukula. Ate nnyiniyo n'akomawo n'alyoka ajja leeti n'agamba ekibuuzo kyange temwakizzeemu. Naye nga tutandise n'ebibuuzo. Kibuuzo ekisooka kyavudde ewa Bernard ng'abuuza, what happens to those who will not have gone for rapture? The non-believers or false believers outside Israel? Rapture bwene emala okubaawo, ensi ejja sigala ng'ekyatambuza emirimu gyayo, ng'ekyagenda maaso, era wakati ng'ekkanisa evuddewo, ensi tekigenda giyimiriza, ejja sigala ng'ekola emirimu gyayo ng'era bwe yali ng'ekkanisa tennajja. Si yaliwo, naye ku mulundi guno nga rapture emaze okujja, ensi ejja sigalawo. Yakuwaayo olunyiri lumu luli mu Danieli essuula ya 12 olunyiriri olw'ekkumi. Danieli 12 olunyiriri lwa 10. Simanyi waliwo alutaddeko awo, twanukula ekibuuzo. Danieli 12:10 agambye bw'ati, many will be purified, made spotless and refined, but the wicked will continue to be wicked. None of the wicked will understand, but those who are wise will understand. So abatali bakkiriza, the wicked bajja kubeera nga bayiyongerayo mu bwononefu bwabwe, naye abakkiriza bajja kuba bo nga bamanya. Kubanga jjukira, kajja kuba kaseera ak'okubeera nti oluggi luddamu okugulibwa eri Isirayiri. Eri Isirayiri oluggi luguddwawo, church age eweddeko, then nga events eziddako awo, those that the righteous, abali babakkiriza Mukama waffe, kubanga events eziri awo nnyingi, mwe muli ba two witnesses nga babuulira enjiri mu Isirayiri mu Yerusaalemi wakati. So wajja kubaawo abatukuvu abakkiriza
erinnya lya Yesu. Abagenda okujja ne Kristo. Abanajja ne Kristo. Okay. Abanajja ne Kristo. Bano batwala mu rapture. Bajja kudda naye. Okufuga naye myaka olukumi. Nga bafuga ababi. Nga bafuga ababi. Era ababi bajja kubaawo. Bajja kubaawo paka emyaka olukumi we ginaggwaako. Myaka olukumi we ginaggwaako olunga wabeerawo okusala obusa. The end. The total end of the world. Aongeri okibaawo. Okay. Ekibuuzo ekirala kyafudde wa Esther. Nga kibuuza, if the church won't be around, then why was it even written in the Bible for us to know and use it to preach to non-believers? Okay, Esther, Bible yewandikidwa, na ye, olino kumanya kino. Nti ngawe tulaba Isirayiri, bajyogerako ne olugendo lwayo lwonna, nti byabawandikibwa, bibeere ekyokulabirako. Erifa abatuukiddwako enkomerero z'emirembe. Nsumba olunyiri olwo olina mu Bakolinso. Bakolinso esuula eyekumi layini eyokutaano n'eyekumi n'emu. Okay. Bakolinso esuula ya kumi layini yakutaano n'eyekumi n'emu. N'eyekumi n'emu mu yokutaano agamba, nevertheless, God was not pleased with most of them. Their bodies were scattered over the desert. But verse 11 says, these things happened to them as examples and were written down as warnings for us, on whom the fulfillment of the ages has come. So, ekyokuba nti ekkanisa tejja kubaawo, tekigaanisa kubeera nti ekkanisa emanya bino. Nga Isirayiri bwe lya akabonero eri ekkanisa, ate n'ekkanisa kabonero eri Isirayiri. Pawulo yasaba agamba, asaba Katonda lwakiri baganda be bakwatibwa obuggya wakati mu kubuulirako enjiri, basobole okubeera abafuna ekinyegenyege eky'okukkiriza Kristo gwe baagaana. So bino biba birina otumanyisibwa nti ekkanisa nga weeri, Isirayiri bw'ewulira nti mu baamawanga eriyo omwoyo omutukuvu, mu baamawanga eriyo okudda obuggya, mu baamawanga kisendasenda emitima gyabwe okubeera nga nabo bayaayaanira ekyama ekyali ekyabwe kye baagaana. Okay, so y'ensonga lwaki nga ebintu bino biwandiikiddwa even when church tegenda kubeerawo. Biwandikidwa kubanga ng'ekkanisa tuli ddoboozi eri Isirayiri n'amawanga amalala gonna. Eri bannaggwanga, ekkanisa lye ddoboozi eribuulira Kristo. Eri Isirayiri lye ddoboozi erisoomooza okuba nti Katonda waabwe ali eno mu baamawanga, akola ebinene, akola ebikulu. Balema batambula, bazibe b'amaaso balaba. So okuwandikibwa kw'ebintu bino eri ekkanisa kya makulu mangi. Okubitegeera, okubimanya, bibeere ng'ate yeeyongerayo. Bintu bingi Isirayiri byemanya ng'ebirabira eno. Okay. Esther wabuze ekibuuzo ekirala. Which patience was being talked about and for what in Revelation chapter 14 verses 12 and 13? And which people were talked about in verses 9 up to 10? Not born again. Nti baba si balokole. Bantu ki ababogerebwako mu kubikkulira essuula y'ekkumi n'ennya. Njagala kwebaza omubuuzo ono kubanga obuuliza ddala ebibuuzo. Musumba, ojjukira ebiro by'emabega bye twabeera nga abantu be bali okwebuuza nga tuli mu kubyebuuza. Nga tubyebuuza. Byatutawaanyaako. Ne bitutawaanya. Ne tuva mu meeting ne bannabwe tugaba tudde enkya. Tuddemu tukebere enkya mujje n'ebitabo. Ne tudda n'ebitabo ne tutakula ebintu ne bannaffe be twali nabo. Okutuuka ku ddaala erigamba nti bannaaye ebiro by'oluvannyuma anytime eschatology naye yeetaaga okuddamu okukyalirwa. Okay. Esther, essuula ya kumi na nnya
wewali ekibuzo kye. Musule ye 14 kitabo kyokubikulirwa. The Book of Revelation, mu Harvest Bible University, tukisoma ng'ekitabo ku bwakyo. As a book on its own. Esula ya 14, olunyiriri katusoke, n'olw'omwenda paka kule 10 agambye, a third angel followed them and said in a loud voice, if anyone worships the beast and his image and receives his mark on the forehead or on the hand, he too will drink of the wine of God's fury, which has been poured full strength into the cup of his wrath. He will be tormented with burning sulfur in the presence of the holy angels and of the Lamb. Olunyiriri olukulu lwadde singo kwagala lwe lunyiriri ole 12:13 ngobuza abakyabo abati bwe baba si balokole bakyabo beboogera ka ole 12 lugamba, this calls for patience, endurance on the part of the saints who obey God's commandments and remain faithful to Jesus. Okay, so mukwano ekigambo saints tekikozesebwa ate era tekikozesebwa kwogera ku batukuvu ab'omukanisa bokka, naye abatukuvu era wano bagambye abakwata amateeka ga Katonda. Naye ate eri mu Bagalatiya ne batugamba nti ffe omwoyo omutukuvu bw'abeera mu ffe n'abala ekibala eky'omwoyo omutukuvu mbwe biriŋŋanga ebyo eba teri mateeka. Noolwekyo y'ensonga lwaki wano ekigambo saints baba teboogera ku kanisa, baba teboogera ku balokole. Ne mu Daniyeri bw'onoobezeeyo mu ssuula ya 7 era tugenda kusanga Daniyeri bamutegeeza ku kigambo ky'ekimu eky'abatukuvu. Kati obuzibu we buli kwe kubeera nti mu kusomesa okubadde okw'emirundi emingi nga kulaga nti abatukuvu ye kanisa, naye abatukuvu si kanisa yokka. Ne mu Bayisirayiri Bayibuli egamba ali mu ssuula 14 w'etandikidde nti ne bagamba kateeka akabonero ku baweereza ba Katonda, the servants of God, those are saints, abo nabo batukuvu. Daniyeri 7 olunyiriri kankuwe 25 lugamba, he will speak against the Most High, wano boogera ku Antichrist, and oppress his saints, era aliganya abatukuvu be ye Isirayiri, and try to change the set times and the laws, alikyusa amateeka, okukyuka kw'amateeka eri ekkanisa y'abannaggwanga nyinza n'okugamba nti tebigikwatako kubanga bo tebaweereddwa mateeka, bo baweereddwa ekisa n'amazima. Amateeka gajja kulwa Musa Yokaane 1:17, ekisa n'amazima ne bijja kuwa Kristo. Bamisionazi babiri Musa n'ebikozesebwa bamuwadde mateeka, Yesu naye mununuzi bamuwadde ekisa n'amazima kw'abatambuliza okununula obununuzi bwe eri abantu bazze okununula. So he will speak and oppress the saints and try to change the times and the laws. The saints will be handed over to him for a time, times a half a time. Kino ekigambo kyayogedde wano kikwataganira ddala ne ku bikulu essuula ya 13. Ensolo ng'eweereddwa okufuga mbu n'okuwangula n'ewangula ku batukuvu, kubikulirwa essuula eya 13. Kubikulirwa 13. Leero mikwano tutandise na bibuzo tulioke ate tusimbule tweyongereyo. Okay, sumbo tuse olwa kubikulirwa 13. Olwokutano. Okay, olwokutano agambye, the beast was given a mouth to utter proud words and blasphemies and to exercise his authority for 42 months. Zezili zetulabye mu Daniyeri 7
For 42 months, that is 3.5. That is a time times a half a time, which is 42 months. He opened his mouth to blaspheme God and to slander his name and his dwelling place and those who live in heaven. He was given power to make war against the saints. Saints, dayobo dayowali musamfu chechimu chechirwano, and to conquer them. And he was given authority over every tribe, people, language, and nation. All inhabitants of the earth will worship the beast, all whose names have not been written in the book of life belonging to the Lamb that was slain from the creation of the world. So, kachibere chitabo chobulamu, techiwandi kibuamu, ba nagwanga abaloko seboka. Na ye, na aba Israeli, abagendo kuhulire enjiri, okuita muba two witnesses, abagendo kuhulire enjiri. Jukida, ekigambo chenjiri chona, chisonga ku Kristo. Yesu agambye Yerusalemi, ti Yerusalemi kulese, osigale tayo, osigale nga matongo kutuusa. Luolo gamba, tia were do mkisa, oyajia mulinya lya Mukama. Buli akiriza Yesu, erinya lye liwandikibwa mu kitabo eky'obulamu. So, yensonga lwaki, awo labawo saints, ba saints abali awo, it is not a guarantee nti buli ogenda okusanga ekigambo saints, tiba baogera kuba born again. Tiba baogera kuba lokole. Aha. So, onabuziza, abamise Brenda, abuza, where are the remaining people going to be? Oh, where are they going? Wakatinga rapture mazo kubao. The wicked baja sigala mawanga gabu. Baja sigalao. Okutusa ku wetulaba mkubikulirwa. Esula eyabiri mu. Eyabiri. Musula ya makumi abiri. Atugambie, sura ya makumi abiri, olunyiriri olwo musanvu. Agamba, when the 1,000 years are over, Satan will be released from his prison and will go out to deceive the nations in the four corners of the earth, Gog and Magog, to gather them for battle. In number, they are like the sand of the seashore. So, wicked dibache aliwo. Nation is. Ama wanga, wegali, gachi agena maso, stani wa sumululwa, ajali mba mawanga, mchisera chino, Krista bali kunsi, nga afuga, naba tukuvube, baba yako mionabo, beya kwa kulaluli. They marched across the breadth of and surrounded the camp of God's people, the city he loves. But fire came down heaven and devoured them, and the devil who deceived them was thrown into the lake of burning sulfur, where the beast and the false prophet had been thrown. They will be tormented day and night forever and ever. Then awechidako tuba tuyingira mu judgment olwe entana bezigenda okuletera abafubazo. Then I saw verses 11. White throne and him who was seated on it. Earth and the sky fled from his presence, and there was no place for them. And I saw the dead, great and small, standing before the throne, and the books were opened. Another book was opened, which is the book of life. The dead were judged according to what they had done as in the books. The sea gave up the dead that were in it, and the death and the heads gave up the dead that were in them. And each person was judged according to what he had done. Then death and the heads were thrown into the lake of fire. The lake of fire is the second death. If anyone's name was not found written in the book of life, he was thrown into the lake of fire. So, enjiri webulirwa. Buli akirizo mlokozi awandikiwa ekyobulamu. Buli amugana enkomero ya byonna
nyanja ya muliro. Okay, ndoza katumalize na chine chibuzo. Zumba simanyo boli na ye chilala. Na ye chabade cha Esther. Esther ngabuza. Nsonga lati tuwe budde bibuzo. Fetuliba somesa. Tuliba somesa. Tukiriza nti kilase limu abayiga. Ye kilase y'abantu ababuuza bibuzo. Okay. So, onabuzi zanga agamba. Nti, you have talked about the microchip in Sweden. Now, what do you talk about the Christians there now? If the church won't face Mark of the Beast season, the beast season, yet it is already here, as he said about in Sweden and other countries. So, musumbo nochi oko gera. Oba wandeke devibuzo. Oba choko yuki asa yu. Okay. Asa yange, kusonge eno, bweto gera ku microchip, bweto gera ku technology, technology za akula, erobo liyao nulu alira achakula. Na ye, buno webuzibu bwetu zetu zisinkana, nga abantu, nga tunulira technology. Mirundi mingi, tuze tulowooza ti technology ono yandiba kyekizibu. Newe mba sina kutwala ku technology. Ndowooza kuba kulistaayo abaatusooka abaasoma olunyiri olugamba nti kyangu engamira okuyingira mu nnyindo y'empiso okukira okusinga omugagga okugenda mu bwakabaka obw'omuggulu. Era omuntu nga bw'asoma ekigambo ekyo n'ava ku bintu by'obugagga n'abyesonyiwa n'abeera mwavu naweleza Katonda mu bwavu obutalojeka. Ngazizo sente kyekizibu. Abo nabo bategeera bwe batyo. Bwe tuze tutambula, ensi zekyuka. Technology agenda yeeyongera. Olwaleero bwe twogera ku chipu. Chipu teri mu microchip kyokka. Mu kasigo kali ke batulaga. Akalinga empeke y'omuceere. Naye chipu zikozesebwa mu bintu bingi. Zikompyuta ziri mu chipu. Amasimu gali mu chip. Masawa muli mu chip. Ebintu bingi chips ziri mu gundi zinyenje olwayo tuline enziji ngomala kusako lugalolu ne lwegula. Ezo na those are all biochips. Oyo technology oyo. Muli mu enziji olinyawo kigere olujine ne luvao. That is all technology. Abamu mu abatambula oyita mu kunyonyi ne bakuscanning eriso. Bascanning amasogo. Basikaninga buli kintu kyonna. Oye na technology. Tebakya kebera obabichi bakuyisaamu ekyuma ne kikukebera n'enjaga gye wamize. Oye na technology. Nga agenda azimbibwa. Nolwekyo mukwano gwaffe ekizibu tetunatuuka ku ddaala. Simanyi oba waliwo eyatuuse. Okulangirira nti microchip ye 666. Simanyi oba waliwo eyatuuse ku ddaala eryo erigamba nti microchip ye 666. Na yenze kanjogere kulevo yange kwendi yokubera nti sinatuuka kudala libera completely convinced ti microchip ye 666. Olwensonga ezenjawulo nti technology oyo nga gena developing. Katugeze kale microchip ye 666. Bweba ye 666 ekibuzo abalokole bajikirize olwokuba nti bintu bya nsolo bijja kunyigiriza Isirayiri kanisa tebijikwatako. Mba neewuunya lwaki tuba tujikiriza ng'ate batugambye ya sitaani. Batugambye ya nsolo. Bweba ye 666 ya nsolo. Kale bweba ya nsolo. Actually yabuza n'okubuuza nti neetekeko tatu eya 666. Bagambye ezo ensiriba. Bagambi eze nsimbi enganda, mayembe, ndege, bintu bya musamize. Echibi kwambaza, chie chaji. Mleke bintu bya musamize. Mubie sonyiwe, mubie wali. Baloma agamba. Yesebo. Buobu kuru buo. Buobu olido kulia na obutalia. Techigasa. Na yebu okoze sobu kuru buo, niwe sita zomu lala. Katola babino bye twogera. Banji besitadde. Lwaki? Kye babadde bamanyi
bawuliranga abagudde olutalo mukanisa. Naye microchip chipu teri agiteekako nga talina kyagiteerako. Buli agiteekako eteekebwako lwakigendererwa. Lwakigendererwa. Mm. Banking zikozesa chip. Banking systems zizonna olwaleero. Tebajja kuteeka mutesi. Mm. Ngaffe abamawanga be tulowooza mbwe bakuteekako nga bawakana ne Bayibuli. Mm. Chipu kigenda kwewuunyisa nga tebagitadde na mukyenyi oba nga tebagitadde ku mukono be baakateekamu kawabe Sweden abe Sweden abekyenyi twagala kubalaba nga ye baagimuteeka mukyenyi nga bagiteeka mukyenyi era ne Sweden babadde babateekako tebadikiteeti nze mukono. Microchip mujikirize nze ngamba bwenti osobola jigana sirwa nzikiriza sirwa kubegenda kugatako obutuukirivu oba okutolako obutuukirivu waliyo abalokola batalya mbizi naye nga tekina kyekibongerako newankubadde obatoolako nze tebangema nze teri mukolo gwonna abasawo mpezezza emyaka ana mu ena abasawo tebalabanga kabina kange mpozi lwe nali gasitegeera owangadde ttuuka wano nze tebaakuba mpiso ettaffaali tebali bikkulanga aa abaana bange mm. kuliko omukeme ate emirundi nga gumu oba ebiri kamutawanyamu mm. Tetuli sisitimu z'ensi zonna ezisinga nga teziira gye zitufiiriza kati ngenda genda nfuna endagamuntu endagamuntu national ID kati gw'okola otya otambula otya amabafu board nze siri muntu wa bulijjo juzi mbadde South Sudan munyonyi nno ngende Kenya nekuba crusade naye siina ndagamuntu kati ngenda kufuna nze sibipapiira ebyo byonna naye kiki kyetugamba nze ebyuma byonna mubiri sibikkiriza nagaana family planning naye nga si nsolo nze namuganda buganyi nagaana fashion ze ezimu engatta y'olumwa olulungu nelwewetamu bweruti najigaana naye nga teŋŋaana kugenda mu ggulu kiti kiŋŋaana mukyala wange tayambala mpale naye nga teyiza mugaana kugenda mu ggulu empanvu empanvu naye neweeba nyimpi ayina kugundi slices kyembagamba Bayibuli egamba ebirungi bingi naye ebigwana si byonna kati tekinologi olaba ebitabo bino byonna byetulina wano nyinawo ebitabo olooza biri mubimeka ebyo nabiri byonna ngaobibaze ebingi wano nyinawo ebitabo nga lukaaga ewaka nyinayo ebitabo ebisukka ku bina ate lwaki nga ate waliwo soft I don't believe so much in software okuteleka ebintu I cannot trust my entire emotional life in soft world nze oba akagambo ke kannafuya soft mpulirangao ebikonvu ennyo njagala hard copy bayibo zange zonna nzirina nzaagala nga oba bwomanyi ki ne bwompa ebya software naye musanyukira ku simu but I don't trust them I cannot trust no author nothing nze mbiraba ku social media
I don't believe so much in the Bible kusimu. Erebi sera bitono vya munda vane simu. Nga ansoma adi kopi. Eyeze na sababu sazi na ichigana. Teri aja kuzi samu chuma. Nyinebiu mabinji vye samba te. Externally, newe kunaba kuguru. Tewali aja kuzi samu. So, basema nebanyabo. Nzeba gamba. Abali nobu sobo zobu gana chipu. Jigani. Neyoko la mubanka. Nga niteke liliwo. Officially, kabe mwana wange, kabani, nsobola mukiriza na jitekamu. Abali mumaje, basobola jibatekamu. In fact, bazirina. Baspies bazirina. Era buli jogwe tuba tusomesa mid-tribulation. Tuba gamba. Nti baspies. Naba tuba balabanji bebata demu chipu. Muli tulizo ningire wamu. Tulizo ningire wamu mpola. Mumakezi. Sitani. Bwa kusamu chipu wano mukono. Gwega tola bawaji tade. Tulizo ninge. Bwaji samu na inji jamu. Chechi bao. Katia ungabate kakombu baba kulaba. Ngoji tete kanya. Ola baba antubaba yo kamera. Surveillance kamera. Surveillance kamera. Ontade wano. Nage wotade ndavyeo. Bwe njija wo. Mbwe ya vika boji kwa atako. Ngate ya vika. Bagena jite kakemira andira. Tuasoka kubiro woza kwe tutio. Na ye. Kusinzira ze bie nsomye. Ne bie ndavye. Chipu. Sia 666. Omukazi ya tukubide simu. Nabadele musumba sakira. Nagamba bwati. Formula erije watu somesa. Sigenda kwenenya. Kwe kutegera kwe nalina wo. Mukama nankolera COVID. Namba period. Eyo kuchalira buli chenzi kiriza. Eyo kudamu kwetegereza. Eyo kusula mu bitabo. Kuno kwewa yu. Let me tell you. Tuateka ko system webala 666. Nitu somesa 666. Seriously. Omuchale ya tukumide simulero. Nga akaba amaziga. Mbaze. Mbaze rinya liyo mwami wange. Rinya galiva mu 666. Nobe. Mpulida njagala kunoba. Mbweli nyali ya bali vudemo 666. Excuse me. Kati ya uliranga ba yensolo. Kati ba. Abansolo. Uruwebata genda genda. Muguru. Banna genja gala kubategeza chino. Kanisa ya abama wanga. Terina kabole loko na. Karibu elu kerinda. Mkuburi da. Newe bajanga basala kwa nyindo. Government ile kusala kwa nyindo. Ruampaka. Omubiri kwa katonda ya tugamba. Nti it will be destroyed. Yesu ya chogera. Musumba toso me kubai bonoros. Njaya kujisoma. Matayo. Kumi. Echiruje no waliwa izaka. Tukebele bibuza uvi. Mubuze bilala. Ereali mubi wandika bubinyo. Matayo kumi agate muti ya babato. Mbola gigi munatia. Natulaga. Chetuba tutia. Temutia. Destroy. The body. The body. This temple. But they have no right. Over your spirit. To drive it into hell. Matayo kumi. Bwafakule kumi na omukaga.
Rekuminomkaga. I am sending you out like sheep among wolves. Therefore, be as shrewd as snakes and in innocence as doves. Be on your guard against men. They will hand you over to the local councils and flog you in their synagogues. On my account, you will be brought before governors and kings as witnesses to them and to the Gentiles. But when they arrest you, do not worry about what to say or how to say it. At that time, you will not say, for it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you. Brothers, brother will betray a brother to death, and a father his child. Children will rebel against their parents to death. All men will hate you because of me, but he who stands firm to the end will be saved. When you are persecuted in one place, flee to another. Oriyirwe nonya dugamba temutta temutya abatta rabiri momkaga omubiri rabiri momkaga. So do not be afraid of them. There is nothing concealed that will be disclosed, or hidden that will not be made known. What I tell you in the darkness, okay? Do not be afraid of those who kill the body, but cannot kill the soul. Rather, be afraid of the one who can destroy both soul and the body in hell. The bodies are going to be destroying. The one who destroys the body can begin from any part. Yesu agamba, destroy this temple. And I'll build it. I'll build it. Mwono one ye kalwenu. Ndiji zimba. E kanisa ya abama wanga. E jude nkovu. Na ye, eza Kristo. Bagati ya mkaga kumina msavu. Bagalatia mkaga kumi na msanfu. Bagalatia. Galatians 6, 17. Okay. Kumi na msanfu mbagalatia. Agambi, finally, let no one cause me trouble, for I bear on my body the marks of Jesus. Agamba, sicha agala mtu ye nanta wanya. Tiocho. I am carrying neti se enkofu za Kristo mu mubiri gwange. Fe tuli immunized already. Omubiri gwa fe twetikiddemu enkofu eza Kristo, tuzetikiddemu. Nze nsobola gana microchip, nsobola gana ebintu ntu byonna byonna nga nyima mu lunyiriri lulala lugamba lutya, don't never be conformed to the patterns of this world. To the patterns of this world. But to the standards of this world. But be ye transformed by the renewing of your mind. Very good. Ulira jatu sindika. Fe to renewing a mind is a fe. To renewing obulambwa fobwa munda. Echitu kuba mizeja fe. Mbabu lile kanisa ya mawanga. Kumwe tewali no mwaso wala kusave ivinga. Olaba nsimbi busimbi. Ziba malamu. Tulwane na mize mirala. Tulwane na mirala. We koleko, we tukuze. Bible yegambye. Abagenda okulaba Kristo. Abaliraba. Abagenda mukuru. Characteristics bazi tuwa. Eguru batulaga we tuliyingira. Tukiriza Kristo. Atene batulaga omusango okugenda okulamulwa. Musumba. Zebu. Tusomere. Matayo 2:5 okuva kwa 3:4. Matayo 2:5. Matthew 25:34. Olwa 3:4. Tulabe judgment bwegenda okubera. Then the king will say to those on his right, come you who are blessed by my father, take your inheritance,
The kingdom prepared for you since the creation of the world. Okuva kutondebwa kwensi, mujje mutwale obwakabaka bwammwe. Tugenda kwawulwamu emirundi ebiri. Embuzi kukono. N'endiga. N'endiga fenanga wetuli. Naye emikono gye gitugabana. Kakati, omusango guguno gugenda kusalwa. Batulagamu egugenda okusalibwa. Bwamma musumba tusomere nga bagusala. Tugulire. For I was hungry and you gave me something to eat. Soma. I was thirsty and you gave me something to drink. Mm-hmm. I was a stranger and you invited me in. I needed clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? Mm-hmm. When did we see you a stranger and invite you in, or needing clothes and you clothed you? When did we see you sick or in prison and go to visit you? The king will reply. The king will reply. I tell you the truth. Muulize kano. Mbo bano balijja musumba w'okumye kwatawo. Mbo bagenda kujanga bagamba. Mbo Yesu agenda bagamba muyingire obwakabaka. Abawe ensonga. Nalina enjala ne mumpe ekyokulya. Nalina ennyonta ne mumpe ekyokunywa. Nali muyise ne munsuza. Nali mulwadde ne munnambula. Nali mukomera ne mujja ne mundaba. Nali bwerere ne munnyambaza. Mbwe bintu mukaaga. Agenda kubagamba muyingire mu bwakabaka obwabategekerwa. Be bategekeddwa obwakabaka. They are people who are driven by love. Bali kubalokole bye bakola. Nga tamensonize namu. Nga tamensonize mu. Kati uliriza kiddako pati. Omusango we bagenda okusala. Okay. Hey. Olwana lugambye. The king will reply. Kabaka alibaddamu mbu bagenda mubuuza. Lwaki? Twakulaba dingo libwerere. I tell you the truth, whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did for me. Bye mwakolera nze, mwabikolera ba, bye mwakolera baganda bange. Mwabikolera nze. Mwabikolera nze. The least of these brothers. Akati basebo, bali agenda bagamba, muve wendi, sibamanyi. Beyegana bebegana erinnya lye. Beba kola ebirabo ne batambuza ebirabo abalokole bagoba emizimu kyekyo kyokka ne kibakuumira o bakola mu birabo byabwe babuulira enjiri mbu be bagenda okujja eri mbu tetwagoba emizimu mu linnya lyo tetwakola bwe tuti ne bwe bali reporting agenda bagamba abikola na bujeemu Matayo 7:21 Matayo 7:21 Church abatume tebamensoninga ku triple six. Aba tumega babu ulira. Makanisa. Na ye, Yokana abana atero kufa. Nabi kulirwa. Kubikwata. Kunkomerero. Kubirobie nkomerero. Kubirobie nkomerero. Biona. Ngevimu kuliko pati. Eye kanisa jebate gani de. Nga kuliko ne pati esingo obu nini. Eyaba Israeli. Twagala bagamba tutya. 666 si ya church. Lwaki? Kabonero ka kungulu. Nga kagenda kuchupula. Akabonero kaba Israeli ako kungulu. Katonda kagendo bawa. Kagendo kuandika mbyenyi byabwe. Kubikulirwa 14 olusoka. Kubikulirwa 14. Yisirayiri erinda kabonero akokungulu. Fete tulinda kabonero konna. Basebo ne banyabo. Amerika toyiza jisiba kichupuli kya mitwalo etaano. Eje Uganda. Obeja dola. Eche mitwalo etaano. Okay. Akapapula ke mitwalo etaano. Newe kaba ka dola. Newe kaba
Tewe sobola kusiba Amerika. Kapapula kami tuwale itano. Ruachi. Teka lina mkarensi yayo. Nomu tukua kawa. Newe nomu gaa origino. Wedo origino. Obaso origino. Iyo teka lina. Iya Amerika mkarensi yayo. Telina mkapapula ketano. Kati ate Uganda. Osobolo jisibe chichupulia chetano. Ruachi. Mkarensi yafe. Musente zozo gendo kumpa, I am expecting it. Nsubi lati osobolo kujaye chetano. Kakati banaba isi na hiri. Baina kabanero koku mienyi. Kebali inda. Elave a iga for it. Mukubikuliwa kumiranya olusoka. Olusoka lugambi, then I looked and there before me was a lamb standing on the mountain, on Mount Zion, and with him 144,000 who had his name and his father's name written on their foreheads. Agambia Muruganda, nenda ba mwana gweni ganga imirite nabo, abate kebwa kakabonero, erinyaria chitabwe, erinyaria katonda wabwe, kandu some. Dusome. Nenda ba elala ba mwana gwendiga nga imiride ku lusozi Sayuni elawa muna ye akasirivu mwabu kumibuna mwe kuminya nga bali nerinya nerinya lya kitawe nga liwandikidwa ku byenyi byabwe ne pulira toboze liva mukuru ne toboze lya mazamangi era ne toboze lyo kubwatuka dene Netobozi ya naulida. Eri haba kubibenanga. Ngaba kubenanga zabu. Niba imbolu imbolu uchia. Mumaso gentebe. Ok. Yizira hili. Akabonero kayo. Ke bagendo jisako. Bagenda kasa mubienyi. Nestani achimanyi. Mu kubikuliwe sule yomu safu. Laini ya yokuna. Bagenda kasa mubienyi. Bali nze kabonero. Kamubienyi. Oroku baba kari nze. We bagenda kusa. Erinyali akitabwe. Wano. Sitani wayagalo kuono na. Aliku blackboard. Akuba mwebi laka. Sitani basangenga sitani atadewo. Erinyali ye. Bwetu soma, mkubikuli waga tona soma okuata wo. Kubikuli wa kuminasatu. Kuminasatu, bagamye, ndoza njilobalu wa mkaga. Njilobalu wa kumina. Kubikuli wa kuminasatu. Ule kuminomunana. Kuminamunana, agambi atia. Kantandikeno ule kuminomusamu. Lugambye, kantandikena kuminamukaga. He forced everyone, small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on his right hand or on his forehead so that no one could buy or sell unless he had the mark, which is the name of the beast. Kakati, the contrast is on names. Yep. Katonda, agenda kuandika erinnya lye mu byenyi. Biaba yudaya. Mubiafi. Tagenda ditu wandika ko. Ari wandika. Agenda tu wandika mateka age. Mumitima jafe. Mumitima jafe. With a seal. Ne mfumbo yomo yomu tukufu. Akabonero. Tucharika Yisraeli. Yisraeli mkumi na nyemu. Bagenda jite kako. Balabise ngabaine erinya mu byenyi atene tubalaba musule yo musanvu no ne tulaba wano musule 13 kubikulirwa 13 Bible inge gamba mu kubikulirwa 13 13 ne 18 nti ngaba ali rude moruso so that no one could buy or sell unless he had the mark,
which is the name of the beast. Ntiensolo, neteka kwa neva gamba, tewali ajja kugula, wadde okutunda okujja kwanga kuwadde mark. It is a matter of registration. A name of the beast. The name of the beast. God will be registering his people. Ngaba wandika mchenye. Sitani na ye, achupula, ababe, aba wandike mchenye. Katonda mchenye agenda kuwandika muli nyalye. Ne sitani, aba yudaya, abali baba baganyi, bamu kiriza. Agenda kuba wandika muli nyalye. Enja uleri wanu. Katonda, agamba, bobo kiriza. Bakuwandi ike erinya. Erinya lia katonda, teke kubo lambe. Ate, sitani agamba, nja kukirizisa. Obroko zibuwa weno, obwa sitani, aga tebagula. Paka anga bakiriza. Nja kuwaliriza. Nja kuwaliriza. Obulokozi bwa sitani manya okuyingiza mbwa kabako bubwe bwa kuwaliriza bwa kuwaliriza ngera bola babotasa milalubala kuchima bwa kusenda senda atera nsonga ya byakulya kugula no utagula wali mu lusuko jukira kumuti otyo era biletera mukulya mukugula mu bintu mukwegomba ko mubiri abisibye mu desires of the flesh. Katika tonda. Yali ya yogera da. Eliyaba na waisaidi mu nabi Isaya. Timujaba taina bigula. Wali ya abatono. Abali vamu. Ngatebali na bigula. Ngabaganyo kugula. Basema nebanyabo. Roman Empire. Roman Empire. Egenda kuba. Amawange kumi. Agali yao, gebogera ko, ebintu bino mwebigenda okubeera. Era ekintu kye mwogere kya globalization. Globalization bw'eribaawo, Bible yagenda kuba expired. Nakebedde, ng'ebyawandiikibwa biringa ebiraga, naye nga biri ku units. Roman Empire egenda kwegatta. Ilanga bwala bayi bakwesa euro dollar. Globalization is a dream the world will never see until it will be destroyed. Integration esobola okubeerawo. Nga East African integration, integration eri mawanga gawo. Manya eri mu bukulembeze bwa. Mzee Uhuru nakolaga ne President Museveni. Nakolaga ne Mzee Kagame. Niba kula gano wejindi. Integration ni jakoma. Baja kusaini nganga. Bilateral. Ne multilateral treaties. Na ye globalization ni tesoboka. Teriba ho. Bulia. Bata niko joge lako. Da. Miaka na miaka. Na ye techa soboka. Ruachi. Baibuli ya gamba. Na webu wabu yinza kubulini guanga. Kubulini lulini. Era mawanga, bali fuga mawanga, mugenda kufuga mawanga, ni muwebwa kufuga mawanga, kati ateka libawa. Bible yagenda kuba expired. Mubuli gwanga, mubuli insalo, rapture yagenda kutujja. Mubuli gwanga, mubuli lulimi. Kati globalization is a myth. Ebijjo kulabika nganga byo bijja kubangawo. One coin, banange one coin, usimanyi one coin bichi, one coin. Nze kamba bulire obubbi buli kulefa sanjawulo. International thief tomusubira kuwanyisa bu popular. Ani akalengedde. Kano ani akalengedde. Kano kafuna ati kantu kafuna. O buli lefa kuliko obubbi bwafo. Ebi ebya bitcoin bichi. Fetubi na kwa bujulizu, obuli vivi, obuli rio, nza buli chintu, chinyumize. Nza bintu, tebanyumiza, minyumize. Ngenda yo. Olabe ila katula ya jemba lingina muisi la hili. Nembe ila one tuka Girugali.
nensoma mu Bible wano webasalirawo ne bayiringisa ekivume kati nange netandika nkiyiringisa ekyange nkiyiringisa ngeri enkola y'ekipentekooti asoma birala n'asaba birala asoma nti awo Yesu n'agenda mu Kaperinaumu n'ayingira mu nnyumba omupentekooti n'agamba ayingidde mu nnyumba yo wuyo ayingidde mu nnyumba yo kati naawe n'otabuuza kati Kaperinaumu we waffe kiri kyasomye kitegeeza waffe bassebo ne bannyabo kontenshoni eri ku Isirayiri Final battle eri ku Isirayiri lwaki baagaana okukkiriza Kristo Yesu yajja zibeere n'obulamu zibeere nabwo mu bungi ddala to give them life eternal and okubawa obulamu obujjudde bakiyita batya mu lusungu to give it life and to give them life and life in its fullness okubawa obulamu obujjudde bassebo ne bannyabo twalya ku muti ne batwala omuti ogw'obulamu Yesu atukomezawo obulamu eternal life etandikira wano you enter in Jesus and Jesus enters us agamba be in me if you are in me and I am in you kati bakudemba komerere Yesu okwokubiri triple six y'abayisirayiri proper don't be deceived don't be crucified bwoba oganye okugema dembe lyo nange ewange tomala gasalimbirayo tebagema ewange toleta enjiri ya family planning I don't care madamu akimanyi ebyomuziza abimanyi ewange tetuzanyira ku mubiri tetugwemolerako tetweteeka mu byuma kyoba oteeka mu nnyindo ekyuma pyute kyofala bannawasa powerfully beautiful she's beautiful obulungi obutali bwa kupachinga obutali bwa powder tutambula teriyo 666 gye tulinda ng'abamawanga our seal the seal of the Jews is 666 my mean is a name in the forehead that is not the seal of the Gentiles the seal of the Gentiles tukabaddiremu the Gentile church tetuyina nakye tulinda we are waiting for Christ yatugamba ngeze kuno kulike naku kuba waliwo yabuziza kati ate okubonaabona tunaabonaabona tutya ate nga bagambye nti kuno kulike naku Yesu yafaayina emyaka 33 yavaako akuba misambi ho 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 kuno kulye naku ngeze kubateekera bifo mbakime mbajowa agenda tuddusa naku Yokana 14 bwagamba atuddusa nnaku kati ate gwagamba atuwaayo mbu atuwaddeyo ennaku etulongoose ekyo tetukiddamu kyo twakyogedde kyaki yagenda gipurifayinga not with trials of the beast na kigambo n'amazzi g'ekigambo kye era tulina kwekuuma ekigambo kye ne twetukuza ne twerongoosa bassebo ne bannyabo kyakya akabonero kaayo kabatiremu tukayisemu ku sipiidi tudduke tukagatte kabonero kali olwo tumale nga tujjeewo 666 nze nakakasizza watya musumba mukuye ate bw'onodda ate n'otwenenyeza n'ogaanti kati weeri nedda sebo teriyo kovidi mulala kovidi yateeseteese nze kovidi yatuteeseteese panji eyo bangi basirise naye balinayo bazudde era nze sitya kugamba nabuulira bwentyo kati mbuulira bwenti kuba waliwo eyadidde meseji yange nga nsimba 666 n'akizannya ku lediyo emu
agezeko balaga. The guy is crazy. Ye contradicting. Ye contradicting. Please, wise men change. I don't have a seared conscience. Hey, readers are progressive. Cholwalero, obe bwosoma, buli levo actually. The late Miles Monroe, yakola statement. Yagamba, katonda ayogera. Na ye, bwaba ayogera n'omuntu, asinzira ku content eri mu mutwe gwe. Chitufu. Content yo mutwe gwe, esalawo nnyo. Chika bichika tonda bya nayogera nawe. Nachi nyonyola bwati. Nti ayizokera kumacha na kusomesa. Bwe babala okuva ku emu paka ku 10 ngokoze so buti. Counting 1 to 10 using sticks. Mm-hmm. Na yolo okuba katonda ya bachi kusomeseza. Bwofuluma mu kirooto ekyo. Oyinza okuleekaana ensi yonna. Olw'okuba Katonda yakusomeseza okubazisa obuti emu paka ku 10. Notamanya sitayiro gye yaleese. Notamanya sitayiro gye yaleese. Notamanya nti eriyo abakugejingi de wansi. Notamanya nti defo ya wansi nnyo. Notamanya nti eriyo mathematics ali waggulu ennyo asukuluma okubazisa obuti. Kitufu. Kubanga Isaya 28. Okuva kule 11 agamba ni kwendigirizo okumanya aba bavute kumabere abo benayigiriza nti ebyange kiba kigambo ku kigambo wano katono wali katono. Ladies and gentlemen, bukyangaze empeera wo munsi siberanga ko full time minister. COVID yeka, I thank COVID has appointed me as a full time minister. I've been appointed. Ngadi yao kusoma busomi bitabo. Kusaba, kusoma bitabo. Kusabira bechituka. Kusabira bakwati tuwa mzimu. Nsoma bitabo kubuli na njiri. Kusoma bitabo kubuli. I have enjoyed the fruit. Edda, musumba mkwano kwange, musumba bone ya njulira. Nabagamba anga nyo. Ngamba gamba na iwa na. Buoba furutaimu. Mbera ntia full time. Nesewa yobula mbona. Ngoli full time. Oli wo. Abantu bageze bakola. Nebaleta. Nebateka wo. Ruachimba sifira mbitabu. Ruachimba sifayo mkusaba. Banange yofu. Echitu chumeja full time. Ba full time. Tuandiba sanze. Ensonyo kusonga. Tuandiba sanze nga nekatonda nga mutambula na ye. Nze mpulira mpome dwa furu taimu. Nafuse mwemu anfude. COVID ya anfude. Kajatena mwene mutani kukunga bilira gabilira. Mwini mwaba ntuwe yosebu. Agamba na haka nyugira ye chifiche mbizi. Oluachi. Ngori yo ori. Tuka nyugite ya we chifiche okulia. So kati yao ngaluachi ze siso mabitabuku. Mumpola Bible na jivude kumu. Sagala na kumanya, obana jisomako. Ate sagala nsazeko. Sagala nsazeko. Mkwano kwa nge pastor msoke. Dennis. Buamalo kusoma Bible na jisazako nga ajigaba. Kajinalize ndo uzono msachovu kodiyogwe. Takwa kukulomoni. Na yena gendo kuzura. Nga pastor msoke tayagala chintu. Awasaze kumusika. Ndia alabikenga manyiwo. Alabikenga manyiwo wajira soma wa mungeri ya sama. You end up scanning the Bible. Katie ye ajibuza bubuza. Na atandike chipia. Nechimu kori la nyonyonyo. Na hange katikuwe nkola. Njisome la kukukundi. Ebyo kuhulize mpulize. Ngeriba soma. Na yomo yomu tukufari simati. Atusongera kubadde tuyigirizo obubi n'owulirango oswaddemu nengamakama abafu bange bennakasomesa manya abantu bange bennakasomesa bwe babadde bannafa nkiterereezaawo nze siswala mbiterereezaawo
Basebo obubonero bwe kanisa tekuliko ka kungulu naka nakamu okujjako bwe tukola kulwenda gano okulaga abalala baleme kutampalinga nawe cheki tulete sempeta chokanga newe bakakati nze yange ndi mukayafu ndi mukayafu nze ne mchalo wange tuli bakayafu nyo kumpete ne yo kungulu je mwatu ambaza ku church bwenaba njireka kuchina abiro mchalo wange ajiteka mukapo bwagenda okujira bwaba chala na rajukite na jambala rwajamba tena nsomoza timama e petrole wajisula wabivamu wabivamu nene ne tweti ntinga mwawe nyamba zambi zem nefe tuchimanyi nti waliwe mpeta eyomu mutima ngaino kabonero ka kunguru ako siji kubye nno mutero kunkwata obubi neda seboze sinywanga kuchitamiza nabagamba kitamiza kyenna soko kunyali kwete wa mama musisi yamuneti sanata nsasula nanganywe mu kwete ne munywa nnyo mufirize na menya menye nyingo ndi soba bulungi sisobola kuba mpeta na jisimba uliriza kino tetuina yo kabonero kabya moyo konna ka kunguru okomola kabonero ka kunguru teka tukwata nako era bible yaga komola no butakomola si kintu kacholoko ba tetulinda kabonero konna ka kunguru sitani ne bwajja mu kiro nekeranga mpandi 7666 abataina chakoze kubanga ensolo egenda kuwaliriza bwe banakuwaliriza Katonda abafeya is that equity ne waliriza abatona abakulu netta abagaana bona ne batta kati bwe baba bawaliriza bampaliriza bwe bakulepinga ngova mu chachi ogenda mukeyena na hiyo bato playiza sexy oba bato playiza it is not a fair game ichigambo chiri play mruzungu playing sex abazungu bakitegeleza dala it is a game ena mruganda tetu chirina chovola bo wamwe wabuzibu wamwe nga manga nga baba bulite bigambo wamwe bwe mumuyita chovola ba mufu okay musumba tusoma ubone tusoma ubonero ebe tujja byogera mbafumbo basebo ne banja tusoma ubonero befeso M13 agambye and you also were included in Christ when you heard the word of truth the gospel of your salvation having believed, you were marked in him with a seal. For us we were marked. The mark of the beast is going to the Israelites who are not marked. Ladies and gentlemen, the Jews are not marked. We are marked. Salvation is on our side. Kati obulokozi bwawe bwaffe. Oruji lwaba mawanga bwerwagula fene batu makinga ruliru gale tebanna bakuba makinga boba jabba makinga mucheenyi tulina session izibiri abo mucheenyi bebagenda okuteeka mu erinnya lya Katonda Jehova erinnya lya Katonda mwe nokulimanya temulimanyi nalyo liryawo liringa kyama abantu bange abatumiddwa erinnya lyange njagala okibuze pasita wo mu bafe kumu ng'omuka pasita ngera kusindikira wano ekimu ekyekkumi nti ye naye nyina leka embuuza
Otyo. Abantu banga batumiddwa erinnya lyange. Be baliwa. Twatetekanya abantu abo. Ekyo mirembe ekisooka. Oba kyakubiri. Ekyokubiri. Nsanvu kumi na nnya. Mumwe. Ani kwa baita erinnya lya Katonda. Mumwe. Pastor chikuwa baita erinnya lya Katonda. Linya chi. Katonda bamuita mulokole. Ngali erinnya lye. Ani kwa baita kumwe, ani kwa baita Jehova. Ensi eze kitetekanya. Na yemu kustadi ngenyo end times. Katonda. Ainaba Yisirayiri. Abali kabirile erinnya lye. Beba gendo okuteka ko erinnya lye. Ereche chikambo kutumibwa. Kuwebwa. Kubera earmarked. Baita earmarked na yechibera. Siad kuokebwa ako target beba gamba mwe tewali kumwe yatumibwa linnya lya Katonda lwaki fe twayingira mu mulyango omuntu atutwala ageze kutwanjula yo bwanjuzi bamuyita kana akabonero kadde mwoka some nsoke bayisize mwaho okay agambi and you also were included in Christ when you heard the word of truth. Mark the word also. The word of truth. The gospel of your salvation. Having believed, you were marked. Having believed, you were marked. In him with a seal. Mwala amigwa. Nesiru. The promised Holy Spirit. The promised Holy Spirit. Ladies and gentlemen, the seal of any covenant, any agreement, is placed at the end. Amakuru nti obatogenda kuongera ko kintu. It is sealed. Sealed. Sealed tegeza toyongera ko. Mazi bagateka mukachupa ne bakasiba ne bateka ko seal. No more additions. Sealed no. Lero jenjagala kukira kwa eringa stamp. Kabonero. Bweba kwa nako stamp. You cannot write anymore. You are not allowed to write. To continue with other terms. Ngo saini za zino. We were sealed. With the Holy Spirit. We were marked. For us we were marked. Mpozi nga mkena na ubonero bubili. The seal of the Holy Spirit. Okamaze. Aole kuminanya. Kuminanya. Wababulite wosoma. Yes, insoma befese mu kuminasatu paka kuminanya. Aole kuminanya lugamba. Who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession to the praise of his glory. Mbu yatuwa guarantee. Of the inheritance. Yasa sulomu singo. Uh-huh. A deposit. A letter. A guarantee. A guarantee inga. Nti balance abula yo. Bagenda mule. Tabulesi. Yatua deposit. Yatua deposit. Ebibuze vyo. Vyo nabagenda piwa andika. Ya mkulu waiza. Kubanga nakamate Suzani abuza. Kati musumbo tegeza. Baibuli. Yaba Yisirayiri. Ate nakamate totutekede. Nakamate nange. Pastor, omanyi challenge eri wano. Mu bintu omuntu nadalanga owulira ekintu ekipyango badde n'ekikadde. Mwe temumanyi lutalo. Omuntu lwayitamu. Ng'abadde n'okumanya okukadde. N'asisinkana okumanya okupya. Y'ensonga lwaki Paulo bwe yali ayogera. Yakiyita bigo. Ngagamanti, we deal with the strongholds. Ngatujie mulula every argument. E wakana ne Kristo. Kujie mulula
Kakati nakamata tulaba tusoma ki Bible. Nga twogera ku church. Tuli mu Befeso. Nakamata twogera ku church mu Bible. Tugete ku Isiraeli mu Bible. Obubonero bwa Isiraeli tubuje mu Bible. Nakabonero ka ke kanisa tukaje mu Bible. Na yecho eja chitanye echo nyo. Mwabalokole, last chance etandi si. Last chance. Lule twali kubasilamu. Nga muli kunduru. Nga muwaza sheke, sheke mugamba yongeze dobozi. Na ye kati. Twaba gamba seru kama mayute. Mwaba kwata kulidye wowe. Wowe. Kakati, tuba de kabonero akafe. Tuwabula bubonero nga tukozi sabaibo. Bible si yaba yisira yiriboka ate si yafe yoka batwai tusomesa kalicha tuwabaga Bible kitabo cha aba kulisa. Let me tell you Israel itakiriza mundagano mpya tebajisoma tebajagala tebajisoma si yabo bajivuma tebajikiririza fetu chizula tibaina ke kitundu chabwe baina ke kitundu chabwe. Naye balira bukaluva nyuma nyo boba kiriza endagane mpya ye yabo bino sibisome wabula tuka yo bakiriza nti enkadde ye yabo manye enkadde empya bagambi yaffe fetu biya atoba baga Yesu tajanga Yisirayiri mwe mujesi bako teba manyi teba galanga nako twabete kangako ngabase kwa mulono Baba chimanye si ya bachawa. Na yolo ebi ya fayo ebi ya buwebi ya mani. Mwemu beri pako. Ani mnei tuwa soka kusome seba wetu te msumba. Feyi sila hili yeyo moyo. Fera feyi sila hili. Ehe, teri yona ya moyo kati. Fetuli chachi. Chachi. Kubawe tuba yisi la hili yeyo moyo. Yisi la hili yebefuse kanisa yeyo mvili. Netuwa nisizao. Techiri yo. Okay. Olinyiri. Musumba. Tuli Befeso 5:5. Nsose Befeso nya asatu. Nya asatu. Soma. Agambi, and do not grieve the Holy Spirit of God with whom you were sealed for the day of redemption. Do not grieve the Spirit of the Lord. Chofola Bible yagamba. Alias Yesu yagamba alias taza siru. Tagenda kusonji wecho chia yogera. Chiwamvu. Chitegeza, siru kastoji mebula ko. Oba, bota kula gana siru. Obo wede. Gwe musingo ke kabonero. Ye wada, chima aba jude mwoyo gwe. Abali na siru. Ngana aba isi la hili wali, wagenzo bakunganya. Abakunganya lizawa. Kulusozi weze ituni. Obe kanisa mganti na mwe kwe muli kabonero. Bagenzo kunganya. Mwengale tubalabyewo kulusozi lwa Zeituni. Akunganiza balina kabonero. Era na wano bwana abazze agenda kutwala balina kabonero. Akomwoyo mutukufu. Akomwoyo mutukufu. Musumba mazewo. Mazewa. Kati soma 5:5. 5:5 Befeso. Befeso twakabasomera. Befeso emu 13:14. Befeso nya asatu. Kati tuli Befeso 5:5. Twogera ku siru yaffe. Sitani ayagala kubabba. Mugayalire siru yammwe. Mulinde etali yammwe. Baleme kuteekako ga Bange neralikirira gye mweralikirira 666. Ekwewuunyisa. Lunaku lwa jjo nafudde enseko. Kakati. Minister wa Kampala yazze. Kusomero hali. Nebaita abantu baba wesente. Akati. Nalabia abantu bali bubi. Abantu bali bubi. Nalabia abamputo. Nalabia abalwadde abazirika. Abantu bayikiddewo ekifo. Polisi nga yeba kukumulawo. Mbu minisita agenze baga bila sente. Kumbe basose gabakati. Bebagenda okuwa. Baba tambuzo lugendo. Ba oweda ataina kadi
Toira chogera kufuna nalabya abantu ebatokoterera ngabaga katutambulidde ki mugenda okutambula olugendo olubwere. Paulo yabuzaga ekibuzo kimu. Mwaweebwa omwoyo gwe mwakkiriza. Ne bagamba n'abasabira ne bajjula mwoyo. Siru yaffe mwoyo mutukufu. Bw'ova wano nga tojjuddemu mutukufu. Kova mu dduniya ng'ekibuuzo ekyo tokizzeemu. Nkulayirira eggulu mana yane mye. Teweebalirako musumba 5:5. 5:5 b'Efeso. Agambye bw'ati nti for of this you can be sure. No immoral, impure, or greedy person, such a man is an idolater, has any inheritance in the kingdom of Christ and of God. Let no one deceive you with empty words. For because of such things, God's wrath comes on those who are disobedient. Obusungu bwa Katonda bujja kubatawulira. Bujja kwaba abatawulira. Kubaana abatawulira. Abajeemu. Mbadde njagala bakabulira. Otekwali wawo. Emu Bakolinso esula esooka layini ya 22. Bakolinso ekisooka esula esooka layini ya 22. Bakolinso ekisooka. Laini ya abiri mubiri. Gambie, Jews demand miraculous signs and Greek look for wisdom. Otyo? Olinyiri. Echo kubiri? Chibachia, oyagala kabonero kama mtu. Chibachia kubiri. Echo kubiri, esule soka laini ya abiri mubiri. All right. Esule soka la yini abiri mubiri. Monsasira. Mbade manyinti ononya uchili hawa isireche manonya. Abiri mubiri agambie. Set his seal. Ntandi seno labi mulmu. Now it is God who makes both us and you stand firm in Christ. He anointed us. Set his seal of ownership on us. He set his seal of ownership. On us, my God. And put his spirit in our hearts. And put his spirit in our hearts. As a deposit. As a deposit. Guaranteeing what is to come. Guaranteeing what is to come. Echo mchisome nyo. Ulira mbu yatusako. Of ownership. Yes, our seal. Bino vya gama na bantu. Sitani siru ya agenda kubaba atadeko. Babi. Ne Katonda baba agenda basako. Sipo. Mubitekele nao. Katonda baba agenda basako. Katonda agenda kwa iso obone na buviri. Nga kamuka hakunguru. Kumaga inawa bantu be. Abo kunguru. Abana ba Ibrahimu. Olwenda gano ya Ibrahimu. Eyo mubiri. Aba futuka. Agali ayogereche. Echaka kano. Mbuchenka nakana na Yerusalem. Echaka kano. Ate. Ainane beya ita mysterious children. Yabogera ko. Muyokana. Esule yokuta eye 10 line okuva ku yokuta no lagamba nyina yo nendi gendala nga chikamba bayisirayiri. I have other sheep of another sheep pen. Nyina yendala na ye chijja kumwanira okuzireta nzigatte wamu mu kisibo kya kitange endigezi mu za Yisirayiri. Kubange zendika, eza Yisirayiri, yazogera ko Matayo, ngochano nyao, tobikula Matayo, zenjo gira yo katigweno nyao. Mu Matayo, 15:22, agamba sajirira, bama wanga na ye, najirira bana ba Yisirayiri, najirira ndika za Yisirayiri,
era ali abatuma nabagamba gende mu ndika za Isirayiri ezabula na yenu mwa baba bulira abatume naganyi nayo nendi genda la chingwani de okuzileta kati endika zino ngate zinaletebwa bazi siringa na yetu kya kwesisinkana ne bannaffe abayisirayiri beba siringa nerinya lya kitaffe fega batu siringa no mwe mtukufu olabe Yokana 10:10 na mukaga Yokana 10:10 na mukaga I have other sheep that are not of this sheep pen. I must bring them also. They too will listen to my voice, and there shall be one flock and one sheep herd. The day we are about to be united, we shall be united. Ngatuli mush gwebonoso besuleyo. Esule ye kumi. Eline chama wechiti pasta. Ntinze mulyango gwendika. Bwe muyingira kunze munafuluma. Munalabe tundire ddungi. Kati tundire ddungi bwe tuyingira mu Kristo agenda twajulayo kufuluma. Atukwase kitawe. Kati atuyingize mu tundire ddungi ye ship pen. Kati kitu kwani doktuleta tubere mu wanu ship pen. Akabonero balinga babatadeke linya lya kitabu fe batuwadde siru y'omwoyo mtukuvu wa mpongere deta bakoliso ekyokubiri tano tano abakoliso ekyokubiri tano tano bakoliso kya kubiri tano tano atukeyo mu tano tano agambye bwati Now it is God who has made us for this very purpose and has given us the Spirit as a deposit, guaranteeing what is to come. And what the deposit? Chebaita deposit. Yaja zibereno gulamu. He came and gave us life. This life is in the Spirit. Eramu ya mtukufu, Bible ya mita the spirit of life. Ya mita the spirit of life. Life. Kakati, buru wa julo mwa ya mtukufu, nofula the spirit of life. Obofu nye deposit, o acho gendo kufuna. Aba isa ni tebaina deposit. Tebalina musingo. Tebalina musingo guno. Ero moyo mtukufu. Bagenda mufu na bufunyi. Bagenda mufu kako bufusi. Ngechache mazo kufawo. Bagenda mufu kako. Kubanga chala gulua. Muzakaria kumi na biri kumi. Nti agenda kufuka. It will power the spirit of supplication. Prayer and intercession and supplication. Mbwawe bagenda okutegeerera. Bakabe. Mbuba mugenda mubuza. Atengo ine bituli. Mbwali bagamba. Najja mbaganda bange ne bankola bubi. Mbukamero jiduse mwe bagamba. Ne bankola bubi. Tiwe bankola bubi. Mbubagenda kaba nga batudde mbika byabwe. Nga bazudde. Nga balumwa. Baseba ne banyabo ebintu bileme tusa samaza ebe nabe mutadde ku social media ebifananye ebikambwe okutyo kunje okujudde mu kanisa ono siruje twaweebwa ffe batugamba mu Balumi esule y'omunana laini ya kumi n'ennya nti twaweebwa mwoyo wa kutya Na yono kwe twaweebwa kutufuula baana era yakitandikako kati Katonda bw'addamu abaana n'abawaayo nga bwe yawaayo first born oli aba talina kwe yasasulira biba byagaana
So mikwano jage, ekibuuzo ekyo, kimwabuzi zamba denzila mwe chibuzo, tuchidila mwe panga dene, ekibuuzo ekyo mukazi ya tugambye, nti anobe kuba, kubanga baya mubaze ngali mu 666, twabaze, nze manyiyo, tugenda kuteeka amanya g'abasumba. Eh? Mu system. Mu method. Je tubadde tukozesa. Okubala 666. Okubala 666. Nienda kuandika amanya g'abasumba. Nja bala ganga abasumba about 40 pastors. Nga bava mu 666. Nabaze ffe ababadde basinga jibulira. Ne nkwasaayo omu. Naye mulinda awakane. Azo muliro mugambe. Oh, you are the beast. Kubange, therefore you are. Kubange linyari rivudemu 666. Rivudemu 666. Computer evamu 666. Vaccination evamu 666. Ne linyari ya Henry Kissinger. Ne Kissinger linyari rivamu 666 kitufu. Mwabali mchibuga New York. New York chivamu 666. The word mark of the beast also has 666. Ne mark of the beast. Echigambo. Chivamu 666. Echigambo death. Chivamu 666. Echigambo biochip. Chivamu 666. Echigambo implant. Chivamu 666. Kajataba kazi baba teka implant. Mbibega beka. Elana na wabela ungo ganti. Otito mwami wo. So ladies and gentlemen. Otio mwami wo noti etia. Bwaba we etia. Ladies and gentlemen, 666, tegenda kuba kitundu ku kanisa. Manyi ebibuuzo bingi tuina bya tusubira nga byamanyi ko ne siraba mbibuuza songa byandi bade bituyambye. Ekyokulabirako ate olunyiri olugamba bano be bavudde mu kubonabona. Kuli okunene. Ekyo tekikulumya na mutwe. Abava mukubona abona okunene banji tekuliawo kama kufikulirwa kubanga ne mukubikulirwa sura yo kubizaini ya 2 mwebiri egambe church tiwe munene nya temujja kuyingira mu great tribulation ngabene nyeza kati obo kwenenya kuchikola. So mikwano jange. Ya msumbo genda kuba unzika. In the mba unzi se. Of time kubanga. Wano njina we songa. Tuba unzi se kati. Njina we songa. Ezi ngambisa. Elezi tugambisa. Ruachi 666 tuliko. Ne kuchisolo. Zili ensonga. Ndoza tujazita muoda. Nja tujazisimba. Tujazisimba zili ensonga. Nga amakumi asatu. Tuaka kunganya we songa nga amakumi asatu. Ruache kanisa tugamba. Teliko kutuipa 666. Nga zona tugenda kwesa Bible. Enchanga tuchimaliriza. Echa buli omwali kodinge. Tugenda gende la mpola. Nga tuchisimba nga tumaliriza. Eyo topic tugenda jimaliriza mpavu. Eja kuba discussion abadi venti batomera ne batutomeza okubala konna tukibala kya advent nchimanyi wabisomera muntisa eranga nange eranga ne yabisomesa naye thank you covid katonda atukolete ekisokusoma nokwongera okutegeera ne nkwatagana n'abalala bangi. Mbade sima yinti wali yaba la labanji. Mbade sima yinde mu Uganda. Amakanisa manji. Aga kiliza anga watukiliza lero. Boba asirika busirisi. Guwa chimanyi. Nti aba kiliza mtuipo 666. Nti ziringe kanisa. Nga 18. E Uganda. Mu Uganda wano. Nze mulijo si chimanyi. Tuwa maze bibu ulira. Omusumba omu. Naga anti namwe mwala buse. Glory be to God. Wa machati nyole na mwagadde. Yamaliza nga
Go on, for us we did not have time to contend with you. Mwalina erinya n'okuganja ne tusirika. Ne mugaa usirika otyaga tukeera mukeyeni. Naga ati mwechulo mwemtukufu. Naga ne bandi kutaddeko ne batandi kutaddeko ne ngo chuto mwemtukufu. Era ogenda. So, ladies and gentlemen, twagadde koma wano. Encha tujja gatta tugatte ensonga ezo actually zisobola okuwera n'ataano. Mbadde njagala Katonda bw'atuwa omukisa oba ekisa tubalekereyo ebibuuzo nammwe bye mba mwanukula ebyammwe nammwe abasumba naye abali sayidi eri batuyambeko babyeko bye baddamu. Ebibuuzo ebirala tujja pita munca. Jatandikana byenca musumba. Okay. Kale. Eri abalowooza nti ge tubuulira gonna mazima. Nti oba ddala ago mazima ng'owuli omutima gw'okukwataganya ne kitwogedde. Nkusabira oleme kwegobesa ku mulimu. Mbu bakusaddeko akantu oba akajegere. Nkusabira ekisa kya Katonda kitumale. Paulo yagana wewe eriggwa. Ekisa kya Katonda kikumale. Oyinza okuba tokyagala ekyo. Naye ekisa kya Katonda kikumale. Kyovala bakita sufficient grace. I want to pray with you. Tata mulinya lya Yesu. Nteeka baganda bange bonna mikono gyo. Mukama ne Paulo olunaku lumu yagamba tinamanyako Kristo mu mubiri naye leero siyinza kumumanya bwentyo era Paulo olunaku lumu n'agamba kati sikyakuba bbanga kitegeeza yakubako ebbanga era olunaku olumu Paulo n'agamba ani alindokola mubiri guno byenjagala okukola ate sibyekola ate ensi y'omwoyo terina champion gw'obikkula ebyama rapture kyama babiloni nakyo kyama kristo kyama ne isirayiri kyama n'ekkanisa kyama mu lutalo lw'ebyama luno tukuume tuleme kuseeseetuka tuleme kudriftinga. Nyweza amanya gaffe taata mu kitabo ky'obulamu. Bwe twali tulokoka twewandiisa. Ne tukusaba amanya gaffe ogawandiike. Ganywereze mu kitabo ky'obulamu. Twambaze amaanyi okuyimirira. Wadde ng'abantu balinda ensolo balina tribulations zaabwe ze bayitamu. Ezo zitutestinga. Kyekyo Bayibuli kyetugambye teri kukema kutukwata nga tetukuyinza nga si kwa buntu. Ddala ddala ekw'ensolo kwe kujja kwa buntu Mukama tekuyinza kuba kwa buntu. Kyenva kwegayirira tukole bulungi tusanyuse omwoyo gw'okweraliikiriza gutwale tuwe omwoyo gw'essanyu tubale ebibala eby'essanyu tusanyukire mu kubeerawo kwo byonna tubikole without contention. Ne baganda banga bakyakkiriza bwe batyo. Yogera nabo. Babikkule. Saba obukakamu nga bawulira enjiri eno. Byonna mbisabye nga nzikiriza. Kuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. So katwesigane olunaku lw'enkya. Omuntu yenna abate awulira the door is open. Awulira okutuyamba ku tujitani. Kutuyamba ku airtime. Data. Data. Ebyo bwe bityo okutubeeza kumpewo. Please, you are free. You are free. Okusindika akasente tekaliiko mbu kayinza obutatuuka ate nga ffe tukubuulira. Ffe kwe kasitotulaba kumpewo.
kaba katuse sente zo zitugasa nyo tulisonda kamera tuve ku simu tufuna mkutu nga tukusindikira njiri ngobulago tekusakala kubanga microphone yebawan oyogera mpola mpola basebone banyabo nga tobazi liyingira mbyuma so tubasubiza bw'otuyamba n'otusondako ku kamera oba okironze oba okijewa enjiri ffe tugenda gisomesa nga tetuyina gye tutya tuyina gye tweraliikiridde Be blessed in Jesus' name. We number the simu. 0 7 7 8 Chinana munya asatu mutano chinana munya. Oba 0 7 0 2 Chinana munya asatu mutano chinana munya. Sumba bawe iyo. Balime kunzi sanze kabi. Bibuzo. Bibuzo. Eh. 0 7 0 8 anamunana. 0 5 5 8 Yedine ku WhatsApp. God bless you. God bless you. We meet tomorrow. Encha tujja kimaliriza kino.